Right. Njagala bagamba nti mwenna abantu abali ebweru awe Abu Dhabi, Qatar, Oman, n'abali e Saudi Arabia, tubaagala nnyo, tubaagalira ddala ddala ekyensusso, mbaagalira nnyo ddala ddala. Nabagambye tugenda kukolanga ku bantu babiri pa buli lunaku paka ndowooza we tunaddamu okuresuminga ku nnamba ennene. Tetujja kukolanga ku batono abo ababiri, tetujja kukola ku bangi, tetukola ku bangi, okuggyako aba private nyigiye baba tebigenda ku YouTube, mwe tusobola kukolako mu bungi. Ne public tetujja kukola ku batonotono, tetujja kukola ku bangi. Bulinaku tujja kukolayo babiri oba basatu, babiri oba basatu n'omu. Anyway, anaaba aliwo, anaaba afunye chance. All right. Okay, all right, so echo zikomao. All right, echo kutiriko. Okay, no problem, echo tezichada. Mbadenzi ulia muna ansonywa. So, mbani mbagamba, tukenda kula nkubantu batono inyo. So, kanda wenga tenu kubida mwana mwago, weta kweni mino. Siye kweni mino. Ni wana kuima liko kweni mino. Kweni mino. Kweni mino shitegeza achi mziafi. Hello, mwana mwala ugambotia. Kulonji sebo, ugambotia sebo. Oli ndize ndi stede na yoli live ku ODI TV mu program Moments of Love. Uza kuba kulaba oyanje n'ensonga yo tubenga te tukolako. Amanya gange nze kirabo Olivia. Nze ku ODI TV surprising mwami mwagalwa wange. Ebi navamo nanja kwesotinga n'omwagalwa wange. Alright, mwana mwana mazo chogera imbu. Bionne vivamu, ajia kwe sotinga, nomwa garawi. Nafele tuina buzibu, tugenda kubuze chibuzo. Umazibanga liyankana chingu lino yo, sweetheart, yo sweet kamwanda, yo lovely Lorex. Kali tugenda mezi mukaga. Mezi mukaga, okay. Mkua nugusu uru kwa peninga ni muru na kubu. Wandi ya gade mkugambile bigambo chinga kute esimu. Na ye mugambe nchino mwagala nyo na ye. Njagala kumanya obaddala kitufu kubanga ngamba nze ndiwo njagala nnyo like ayagala kumpa sawe bityo kati njagala kumanya nze ndiwo ddala kitufu nze kawo waliyo n'abalala. Okay. Ebinavaamu yonna nja bigumira. Kiwedde agambye ebinavaamu ajja bigumira. Kale kandabye nga ate njolekera ekiba kyatuleese. Essimu eno kangiteeke mu silence. Okay. So nsimbudde njolekedde ekyandeese olunaku olwaleero. Njolekeza wa Mr. Byomuhangi Matthew. Yeye. Hello. Yes, Mr. Byomuhangi Matthew je bali bose. Amanya ne dubozi. Hello. Network. Hello. I think his network is not good. I'll call him again. Hello.
Je bari ko sebo Mr. Mafia. Wanji sebo. Je bari. Amanya ne dobozi ba Peter Jackson kokubide kuva ko ODI TV. What? Kokubide kuva ko ODI TV mu program jaita Moments of Love. Nga programu ino ya bantabagala na bantabali mkwa na bantabali mu relationship. Yalanga walo mwana mwala obo mchala. Umbada gavayetu wade namba yunagamba. Njagala kumu surprising ila kumai one and only. Mr. Byomu Hanji Mafia. Okuvawari mkono. Yegwe sebo. Ila angambi kugambi bigambo bino. Zentusi za bigambo nenga ya bigambi mbikugambe. Yangambi kugambe wende. Wajanga asaga ne muri mutima omufukide nsonga. Yes, tatu ya nyalyo yagenda da mutima gwe. Yes, nangamba nti tateno yayingira munge yita mukutu wamukubakama nomugamba nti omwagara amazime kigambo kyagenda direct paka ku mutima. Tatu ne yewandika era tateyo tesobola kuvamu. Era wali mumenye omutima oli bw'omukozi bubi. Era kituufu. Nangamba wati. Gwe musajja amuletera akamwenyu mwenyu kutama. Gwe era musajja gwalowooza ko n'asimayiringa. Gwe musajja amuletera okulowooza nti ebizibu by'enseno tebirina kye bisobola mukola. Gwe musajja amuletera owulira essanyu erisingayo obulungi mu nseno. Iranga yandi ya gade ogabana esanyi ilio nawe. Wow. Watu wa yangambi nangamba nkuongele nkugambi yegwe mtu ayamu yigirizo kwa agara. Ayamu yigiriza kwa agara. What they call love. Era nangamba winama mazo kugamba ebigambe vyo ogenda kungambani yabi kugamba ransungumu manjibulu unji. Omutegede sebo mwana mwala huyo. Wanji. Omutegede mwana mwala kugambe bigambe hivyo. Yese. Bamu itani. Bamu ita. Gifti wa Olivia. What? Ine gifti wa Olivia. Olivia. Ali monsiji. Ali South Arabia. Bane mwana mwala huyo kuagala hivi singa vyo tamani. Ye ngambi nkugambe. Amazima wekuba kwagala akomye kugwe. Era yewadde yobulambu bonna ayagale g'omuntu omu. Kanange meka sanyo bambi. Obulidde nga wano mwala kolidde ekintu ekyenjawulo w'ekiti live kumpewo nakusurprisinga ko nakulaga nti omukwano ogwo namaddala kuba kikoze out of love. So, uba mkuu wa mbuze ko? Mkuu wa mbuze ko? Mwana mwala? Wani seo? Mwana mwalezi huyo kwa li, ifigambo wangambi ujabi mwigambi li visigade bivyo, mwigambi. Hello darling. How are you? Hello. Hello. I'm okay, darling. How are you? Bana yenku agala nyo nyo nga bochulira. Wanji? Webale konja gala mkwa, no? Webale na webale. Bana yenku asinga, baby. Oh! Watch me soja. I love you so much. Mwana mwana. Hey, nachikose nga mkwa gali. Langa njagala kusurprise nga mkwa, no. Nange mkwa gali. Nyo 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 nga mochu. Mr. Mafia. Esteo. Bambi mwana mwana na kwa gali. Nyo jagenda ku YouTube wote kemochi gambo ODI TV. ODI TV. Ye, yeah, o subscribing, eh? Shoyo jabo ojisanga yu mwana mwala ono. Iwe pale nyuku bango inomu omukwano gwana madara sebo. Thank you, Bambi. Thank you, Olivia. Nange mkwagara nyo.
All right. Mwana mwesi. Thank you. Welcome. Banai. Muso kama wegambe bigambo kati nze mbade ka space. Kwa gara nyonyo Olivia, era siri ku disappointing abandi. Nange rampe vaka mutoro yo mutoro. Okay. Siri ku disappointing. Thank you for loving me, man. Siri tamwa tamwa siri swara kogere linyaliyo. Disigara ngandi kuruhanira baby ubaga kumpere nakayimba wow yagara mu akayimba ki wow disigara ngandi kuruhanira hani ah chiwende ngenda kamuwa ne wali sanga bali abayina sente nyingi basto chimwa thank you okay mwana mulezi kankwa galize kirere kirungi sura bulungi eh wera ba kare neyanziza neyanzege okay insidite zikuruma kubona mwana gami insidite zikuruma uye 10 akwagala uri mulamu panant all right mwana mwala wanyisebo ya doli mkazi kizagamba abantu ba subscribing wagaya nti odia ya panant ODITV ya kawiba nange vye kola jevili mbasaba mwena msubscribe nange uliwa mgende ku YouTube mkekemo yu di nante sanyu senyu simaina kumanya vya kuogela bana ye banange neyanzi sanyo neyanzi ge alright kari te wali vuzivu nyo kubanga na utuwa gara kari mbagala nnyo bambi mbagoberera buli kimu kye muteeka yo mbeera ko nze ngamba lava tewali kye kimpitako like bana yatenda kweyongera ngenda nagamba bannange era ba bayongera bo bagala kale kankwagaliza ekire kirungi sura bulungi kale kale naye kantu kange nakampa ojja kafuna tujja kwogera mu inbox don't worry okay. All right. Simanyi wa chigundi eno messages yitamu ngatemba nji mutinze. All right. Okay, olunaku olwaleero tuluwunzi. Se ngenda bagamba nti MC Hafi mumugoberere. Oseke kuva ku macha. Genda YouTube ojirabe kuva kitanga paka jigwera. My name is Jack Steer. Don't forget to follow me on Facebook, Twitter, Instagram, TikTok. ODI na yejeri ku TikTok buliwamu kambagadi sechile chirunji mweraba.